Omubbi alabiriza omuvuzi wa pikipiki nga agisimbye wabweru wa supermarket emu esangibwa ku luguudo lwa Kabaka Njagala Mmengo, n'agezaako okukipakulawo kyokka abadde agisimbula, omukuumi wa supermarket eno n'amulaba n'amukwata. Abavuzi ba boda mu kitundu kino kitegedde nti waliwo omubbi wa piki gwe bakutte, ne bakungaana mangu ne batandika okumukuba, kyokka n'abayisimatulako n'abalekera engoye ez'abadde ayambadde. Asibidde mu kirabo ky'emmere ekiriraanyeewo ne kukuma omwo. Tugezezaako mukubaawo n'atwesikako n'ajjamesa ati nadduka. Batuuse wano ssebo bamuwadde mubudamu. Aba boda boda nga bakutte amayinja n'ebiti balagidde bananyi kirabo kino baggulewo babawe omubbi bamwekolereko, kyokka ne bagaana era ekidiridde kutandika kukiggyako bibaati na kwonoona mmere ebadde efumbiddwa. Bamugani day. Bachi. Bannannyini kirabo ky'emmere balabye abantu boonoona ebintu byabwe, ne beegayirira omubbi afulume naye ne yeerema okutuusa poliisi lw'eyitiddwa okusobola okuzza embeera mu nteeko. Abasirikale babiri be basoose okutuuka, ekitanudde aba boda boda ne beeyongera okukuba n'okwagala okwonoona ekirabo okutuusa kabangali ya poliisi lw'ezze n'etaasa omubbi ono. Ababaddewo bategeezezza bwe bati ku nsonga eno. Abantu ne bajja nga bangi nga baagala mukuba, n'awoolya essimu ya akole kyakubira abantu, then bagenze ozuula nga mubbi ddala wa piki. Olugize poliisi neja n'emutaasa, tebamukubyeko wadde eshivu. Lydia Nakiguli yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.